Mbalamusiza, mwebale kubeera yo Rose Constructions ekola kuya kuzimba kuwa plani za mwemba ni ebirala onaku lwa leero lubadde wabadde wo tension wali ewakiso Bobi Wine wabadde n'okulabikira mu kooti ku nsonga z'emisango esatu munamateeka Hassan Male Mabirizi ze yamuloopa okuliko okuddiza eggwanga okutulimbalimba emyaka ebyensoma ebiri ematankane lisaako n'okulimbalimba Electoral Commission mu 2017 ya waiba Pulezidenti Machinga omwami oyo yamuggulako emisango era ntandikao kampeyini y'okugamba nti mu Uganda tegenda kufugibwa bantu bawuddiisa balimbalimba nga mwana mulenzi Bobi Wine okusinziira ku Male Hassan Mabirizi bono adekayo emisango n'agifayiringa n'agamba nti agenda kutunka ne Bobi mpaka Bobi w'anaabeera nga talabise ku ballot paper ey'okuvuganya ku bbiri abiri mu gumu ono nno bino nga bigenda mu maaso mwana tu bwe yamala okuloopa omusango gwe n'aguteeka buli kimu ekyetaagisa n'akola survey n'akola analysis n'ebirala DPP owasaabwabi wa gavumenti baava ne bagamba nti omusango bagwagala tegulina kubeera Mabirizi versus Bobi Wine omusango gwa state yeno okuvunaana Bobi Wine Mabirizi n'afunamuko okuwakana ng'akaanira omusango gwe but final onaku lwaleero omulamuzi mu kkooti asabye omulamuzi mu kkooti akkiriziganyiza n'okusaba kwa DPP oluvannyuma lwa munnamateeka amanyikiddwa nga Emily Nsiima okuvaayo n'ebbaluwa eva ewa DPP saabwabi wa gavumenti ng'agamba nti DPP omusango agusabye guva emikono gya Male Mabirizi omulamuzi kyasobodde okuba nga akkiriziganya nakyo era n'agamba nti omusango Male Mabirizi akyakuvunaanyizibwako bakukwasiza DPP wa gavumenti yagenda okuba nga atuuka ne Bobi Wine kati kigenda kukyukamu tekigenda kubeera Male Mabirizi versus Bobi Wine kigenda kubeera state versus prosecutor yebira state defender ndoza yabiyewozaako kigenda kubeera government oba state of Uganda versus Bobi Wine his excellency Kyagulanyi wa NUP obwo kitegeera so buli Male Mabirizi avudde nga si mumativu era n'agamba nti agenda kweyongera ajulire mu kkooti esingakawo omusango bagumuddize aclaiminga agamba nti gavumenti ezenge mujjako emisango mingi egy'enjawulo naye tebasobodde kubanga bakikusa gigina kkenda so bw'atyo omukulu Male Mabirizi bw'asigadde nga tali stable ku nsonga ezo.